oli ku Ugandan Lifestyle amanya nzi sigawa mulishin ande ku nako lokusatu tuba tukugusira program ya fi a byansi je byagwera unako olwalero tufundikira abantu baneno abantu basinga mubadde mubayita bagwagwa abalala nga mugamba nti baba kumulamwa mawano naye unako olwalero tugenda kumanya bino ebintu byagwera wano no mbulira omuntu we nawe n'omulabi wa Ugandan Lifestyle nti bwe tuba tulaba ebintu bineeno ekikulu kya byonna kwe kutunuulira ne tumanya kikye tuyigamu goba olaba omuntu ng'akoze amawano bwe gati oyigamu ki so si kulaba kulekaawo bw'olaba n'olekaawo kigenda kutuukako nga mbutuufu tomanyi bukyawo ogenda kivuunuka bantu bangi nnyo bali eyo maka gaabwe nga bakola amawano bantu bangi nnyo bali maka gaabwe nga batambulira mbulamu obw'obwenzi nze kati mbeera wano mbabuulira okitegeera abantu benda abantu bakola amawano sooka weebuuze nga nonolaba eno show omuntu w'obanga owakanya nti obwenzi n'amawano tegaliiyo gwe kenyini alaba tebakwendangako oba toyendangako so bobanga tonakwatibwa laba oyige kuba onaalaba n'olekaawo enkya lugenda bbanga lunakulwo obwenzi bubi ate bulungi eri abo abalowooza nti nokisanyusa obulamu bwabwe naye nga bubi so gwe laba ofunemu ekyokuyiga omanye nti bwe nzaala abaana nga mu biru waali ne Angela nkola ntya obatangira okukola ebintu nga bineeno kuba kigenda tuuka ku ggwe ozaale abaana bakugobe mu maka nga bwe baagobamu nnyaabwe gwe ng'okyali awo ogamba nalaba wabula laba yiga bantu bangi nnyo bakyusizza obulamu bwabwe n'emitima gyabwe olw'ebikola ebibi bye bakola n'agamba butuufu omuntu w'oyenda obulamu bwe obusaanawo omuntu w'oyenda kino kye kituukawo ne musobola okuba nga mukyusa obulamu bwammwe dhani okulaba n'owakanya oba n'obutayiga n'obaako nga tolina ky'otutte laba oyige kitegeera so byebyo ntumirako abantu nga nono sinnatandika ntandika ne kalenda commentinga nnyo kyovaolaba mutumira nnyo kosa ne Sheira Powers waneeno ninawo Nakityo Olivia Nanteza Tausi Marisha K Christine Love kosa Sera Bira ne Haula Lukwago Florence Nakawule oba Naluwoza nawe nkutumirako Nankabirwa Veronica kosa ne Kalo Wasemba mbagala nnyo abalabi baffe mwenna wano ku Uganda Lifestyle sijja bamalira budde katugende direct mu show yaffe eyolwaleero era yakusitula n'akugoba naera n'olemerako n'okomawo munda era ne bakufubutula ebyaddala ndowooza awo okirabanantira kiri ekintu kye nnakugambye ekisente ezo emitwalo etaano ekisekaakajetaano ompadde kunnangira kiki weeswaza olyanaga kyekifumuko tukole bwe tuti tukese kuteesirwa mirembe tumusembeera nnyo mwekagaapu anti badde nsabaaye kyebadde nsaba kyebadde nsabaekintu awo nno nyumya obadde omugamba ki yogera nti yogera kandi era nvudde eri nga nzize nga kimanyi naye mukooli era nkwaniriza bulungi naye nkugambye wano wano eno ebyokutulawo bikoleki nja kumulaba oba biveeko kubanga muko nze mayinati muko obanga ogaanjigeenomukazi kati yogera nti yogera nze kambeere wano wakati ebintu byetulina okwogera ebadde omugamba ki byaffe ogenda mukuba mpeta omugawe nagamba kisobokera muko kati yogerera kubanga nze muko nali nkusiimye naegogwe nalinamu ekirooto kiyangakati olwatuuseewo katiolwatuseeoweijijanga onsiimye ya kisiganye ogamba wali onsiimye ne kati olwatuseewoera ebintu tebabipapira tebabipapira sigamba loze ndakiika emu omukutte kati kati yagala namutwala nkulabye
Je ne sais pas si tu es un homme.
ngali mukubona na mukozi mtwale nga mukozi ndojo ina mukimu we mukozi wafe fetuna kubelao ate kuyamba ono kuyamba olya ah mukozi oli mwana wa kitanga na deno kuyamba gani kitabu nzina muta oli kongame ndi mwana wa kitanga nzina mutu mafe wabo yafa nunda banganga ndiye kuchika Zavindo vinye zebio, mpuri ya nenda kukumotima. Aba nukumwe ya sene baumula minembe, bina vitu ya mkola vigenda pacha mpani yobula mpumula. Mwe ya vini chitani. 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 Yes sir. Kati, gowebu ze ruachi, omukuru ono mobilu, ya janatandika okuyomba gana ne motowe. Kati genda gende wa chita wako tundule. Ama kwebita wako. Wate kwa andi wabio mtundule, neto ina budewe. Nga mwaka za choyo. Ate kezi za mwukula wangu mwese mbeleza. Kezi za mwukula wangu mwese mbeleza nze nao tujia kuwetu wala gani. Mwane. Nga vela mwungu. Vela mwana. Tudaba mwuntu kwa tandigede. Mwuturo nga mwungu. Kutezi vya mwungu kwa tandigede na tabu chi. Nila baba ndo. Mwuturo nga mwungu. Kusajia watu. Mwubiru. No, na kunewa kwa na kuwa kero kujiano kwa tani sato tata kanya mokuyo muliyombo. Wamechigere tujia chitundula tofa, echigere chizu. Ee, wengine sangu la chitundula, ngangongozi na kubo, wengine ni yapule tawa no, ngakomia ogo kubiri. Kizu ni zamu ni musanga, katika kumbuli da, mwenyeji tuta fega ni sawa ni milembo juu kuzaa. Katika kubo kujule wana. Ni zikantule. Yeka mwenye wane. Mwena wana, sija la kula mwe mbeira. Mbeira na bibibi, osipulo kutbe wame. Kwa tanya mwena mwango tundula. Mwengo bila wanga, bako tundula bichi. Mwena nukazi. Egenda. Sewo wako tundu za mfunza. Mwena mwene mkama. Mwena tundu za mfunza. Na mkoba kanya na mkama. Tutuda mteka wana maguru. Na mulangira buli kimugoro za chava kuchi kati ensonga kwe chava yalabanga oli atigati gani mukyala we gogo yita mukazi wo ono mukazi si wo ono mukazi si wo omukazi wa mubiru babu yamwagale kitegeka yali ona mutigatiga sina kumutiga yali ali mumujanjaba Mukumujanja boli nafune buba n'abasanga nayomba nnyo n'okwagala n'okulwana. Kitofuna nange nkiraba. Ne katukoze tutya kubanze eyo bane njala gendayo. Ne sawa zino bane njala gendayo. Nze nkyakulaga bye wayagadde okulaba. Owulira? Aha. Kati waneno nkulaga nti olaba. Kuruno wajja n'omukyala. Omuchalo nulacho veru muwano ugambo vuhuma kato mtuwala uwa. Nati lache chiriche na gambie. Omuchara njagara omukorachi. Okumfumbirwa ero gendo kuchara. Na ye ona nemesawa. Owo gendo kukorachi. Okuchara. Kati yao wenda kugambi dde. Echegezo nono. Ate onda zenga ono. Neba na. Bumkasero mtu. Hii. Anji orudo kunde. Wanibu encho mili. Mas não é que eu vou dizer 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 I'm a couple.
tukene kwa finance tutambulemu tumanya nizo kugenda nene mwe akagoyele akagunja akaka iyi kati omanyi ebanga lyo manyi de wandi bade okagula na guluzi na okanyi ah natera kati nga we kugambe eh ani akusibya kabili yango kati wele ngwe tukwa kuga kabina ndaba kali en site Nkulabaawo sente zikusiwa omukyala we yakusaba akasente n'omusimba ekyebiri naye omanyi nga tunawo kugenda wala kasooke nkuweeyo ekyebiri sooke nkuweeyo emitwalo ebiri kubanga kubanga seemu ne sente nti naye ngambe kanje ne lukwanjira ne ngamba ti tonza kubaawo nga tolina kumulekera ategeera kubanga naye manga ekyebiri Mwe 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 mw
Sebonito fulu meju ya kitange. Sebonito. Oyizo gifuma. Nko. Nko. Wewe. Oyizo gifuma. Na ko. Sorry nko. Sorry nko nko. Yesu njuwena. Ubita ko fulu wobera wabera wakabuyo. Ubita ko nko. Fulu wobera wabera wakabuyo. Maga ya kumkuba. Sebonito nko nko. Je ne sais pas si tu es là. Tu as dit que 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 tu as dit que